Echijia batuze mumbela kwe kusanga kalitunsi wa mtuze muna we mgira chao sasaidwa. Nasi mwamwe binyanga chino chikole doa swa Jackson yomukuba Oluganda raba nanyi nitaka. Ngono mubuandi kagamanti ya tumidua mkulu we muna maje. Chintu Christopher kolomu ni muguno. Abatuze nga bakulembe doa mtendo jumba. Ya kwasi buvu na nizovu kula bile chivanja cha mgira. Agamanti nyini cho ya chugule miyake jisoba mkumi imabega. Erange yali ya kwasi buvu na nizovu kutakele we mwanjeni na sairi. Yateka komu kono ngana nyini Ttaka era ne bamuwa n'obusuulu nga bano bamutegeeza nga babadde basindikiddwa wasa Jackson wabula ngono bwe yatwaliddwa mu kakiiko k'ekyalo yakkiriza mu buwandiike nti omulimu guno agukola ku lwa mukulu we munnamagye Christopher Lubowa Kintu. Okugula ekibanja kino mwanje nasanayiri yatuteerako n'omukono nga nannyini ttaka era n'obusuulu ne tubuwa kati naye twesanze nze nkikuuma nefuna amawulire nga gambuuza nti wayi kitaawo ekibanja kitunda. Nabadamu nedda tachitundanga ninga tobiya abakozi abakola ne mutegeeza mangu nanga agenda kwero site kubira nduru itera kwesi ne kubira nduru ne tutegeera abali bali mukisima tufuna ya rikonto akiteri mwami kiyemba na tutegeeza anti waswa Jackson yali amwa do mulimo ogo waswa Jackson tumutuki yana jene mwero si wa chairman na kakasa anti ya gukola era iguka kasiza dala ne mbuandike twamubuzo gukola kulwani nga gwe naganti alagiddwa mukulu we itumanyiddwa ayita major tumutula major lwa wa Christopher Kintu. Abatuza banga ya mchitundu chino balumiriza nti ekibanja kino baludde nga bamanyi nti kya mugerwa wabula nga n'abali ku kakiiko bakakasanga bwe baliwo obuguzi buno bugenda mu maaso. Kyali kya Kakumba mu kito Kakumba n'akiguza muzeyi mugerwa nga tuli bato nga tukyasoma nkoko infant ekkubo lyabeeranga awo mu maaso getooyi abasenze bana naye nga tebo baagulanga ku bannaabwe endagaano zonna nze nnako emikono gyange nze mmanyi nti waabali abaamuguza baaguza muzeyi mugerwa waali waabwe ono abategeeza nga we baatuukiriddwa nga basendebwa sendebwa babawe emitwalo ebiri bave mu bibanja byabwe tikuba babiriko mu bukyamu nze omwana awo waswa yanzinangamba muno bampe emitwalo ebiri bave wentemedde lumonde wange ne mugamba nti emitwalo ebiri gye nkolere kinga ggwe olidde era nluka ne mugamba waso sigwa ndibadde ojja ne mu maaso gange maama wo ne taata wo be bandibadde bayinza okunvunaana naye nga sisigwe. Balumiriza nti munnamagye ono yeeyambisa ab'oluganda lwe ng'oggyeko okugobaganya abantu ku bibanja byabwe agenda awamba ebisolo byasanga nga bibiriko. Njagidde minso y'ebyettaka ko ne yafeesi ya pulezidenti ekola ku nsonga z'ebyettaka okubadduukirira. Ebintu by'abantu basanga nti agitwala ebibanja abitwala ku mpaka ne bwasanga embuzi y'omuntu ayagala gikwata bukwasi kugitwala twako ku yamulanga wa Pulezidenti Museveni. Nabbanje singa nabbanje jangu tuyambe minisitule y'ebyettaka Mayanja oba n'abakooba oyangwe mangu otaasa abatuuze bana sibe bukabalaja n'okubataasa ku munnamagye ono wabula n'ab'enju y'omugenzi Nyanza Falasco basula kutebuukya olwa munnamagye ono okwagala okubatwalako ekibanja kyabwe. Mererwa okukuma abantu n'ebintu byabwe kati atandise kunyaga bibanja. Ab'omuliraano nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo kino bagamba nti baludde nga ba famire ya Nyanza be bannannyini kibanja kino kyokka kyabeewunyisizza nga munnamagye omu okutandika okubala ebyaleebya ng'abagamba beeyongeza ku ttaka lya jjajjaawe. Era bwe twakulamu mu myaka gy'ensanvu nga wano tupakasaawo nga tunoga emmwanyi kaakati n'amuleeta awaka waffe waliwo omwenge n'agamba nti nfunye emiriraanwa. Bano bagamba nti baludde nga bawangala ne Nyanza okuva mu mwaka gwa 1988 nga kati beewunya lwaki bamugobaganya. Okulira mu maka gano nga Francisco Nyanza ono nanyiniwo ekibanja yakisenzezebwamu omugenzi beﬁtting jjajjawo ono omusirikale akijjanya abantu. Ssentebe w'ekyalo kino Richard Matovu anenyeza afaana luba obutafaayo okukwatagana n'abakulembeze mu kitundu okumanya obusenze bwabwe obutuufu kyokka n'atuuka ng'ayagala okubasengula obusenguzi. Yalemwa okujja mu bakulembeze ne tumulambika n'abantu abakulu okumanya we bayitira abantu baasengako dda emyaka mingi. Ebbanga lye mmaze kuno oyo n'omugera nze okumanya nti nannyini kibanja kintwalidde emyaka nga 10. Afande Lubowa ayogerwako bino byonna abyegaanye n'ategeeza nga bw'atalina nteekateeka za kutwala kibanja kya muntu yenna kuba si administrator w'ettaka lino nga bino byonna bamusibako matugambuzi.